Leero nga Uganda Olympic Committee twatandika project eyafuna obuyambi okuva mu Olympic Refuge Foundation. Olympic Refuge Foundation bali wansi wa International Olympic Committee. Twasalawo okubeera ne enkolagana ne AFC betwalonda okukiikirira project eno mu Uganda emyaka 3 million ya $1.5 okulaba nti nno tuyinza okukozesa sports ebyemizannyo okugezaako okuwa ba refugees abantu abavudde mu nsi zaabwe ze bagobye nga babadde balwana okulaba nti bayinza okukozesa sports okubayamba okuddawo nga bwe bandibadde nga tebali mu kabenje ke balimu. Nga International Olympic Committee ne Olympic Refuge Foundation twasazeewo okukwatagana ne UNHCR Right to Play, AFC International, Games Connect, Ministry of Education and Sports, National Council ne Italian Embassy okulaba nti tugenda mu refugee settlements mu Uganda tutwale sport, tukozese sport okubayamba okubeera n'ensobozi z'okubayisa mu bulamu bwabwe. Tugenda okuba nga tukola programs eza education n'eza sports n'ebintu ebirala byandisobodde okubayamba okubeerawo ng'abantu. Programs zino zigenda kubeera nga zikolebwa through AFC International, naye nga ogenda kubeerawo ba implementing partners bangi abawerako nga Right to Play, Uganda Olympic Committee, Edgar's football program, waliyo n'abalala bangi aba basketball abagenda okubeeramu. So tugenda kukozesa company nyingi okubeera nga tusobola okutuukirira abavubuka okukola programs zetulina ne zitwandibadde okubeera nazo.